kole order paper ninga order paper fuluma nti abantu bali gulu nete bamanyi na order paper je bakolerako ani yajifulumiza echa mazima sagala mbalimbe mbu sente zali tuleseyo twalizimbie mwa masomero nedda bwe bamalote ma budget mbaganga zino sente za parliament ziba za parliament na ye committee kabanda akimanyi nga bwenange bwezimanyi tezikyagenda kubate wali sente committee za parliament zilina parliamentary wako kola tezikyakola zitudde kubate wali iki sente kwe kugamba osobola okuba nga mulina omuntu nga waliwo okugenda mu byekika okugenda okwaza lubale simanyi ogenda okola kinga bikulu ninga ate waliwo okuweerera abaana kati sente bwe zitabaawo naye ate jjajjanga agamba tya abaana batuule naye tulina okugenda tujja amagumba ga munnaffe gwe twaziika ejindi teyasiimawo tugasengule tugaza ejindi omugamba ne jjajja ebyetaago bya famire obisoosowaza otya obisoosowaza otya kakati kankubuulire waliwo agasajja agabbi aga japaani agasajja kale n'agakazi agabbi e japaani gareidinga bagayitanga gamarauders gareidinga ensi eno mu sekendi waloodiwo ne gabba ebintu by'abamerika bingi kakati poli gundi sekendi waloodiwo bwaggwa agasajja ago ne gategekayo bannakatemba abayimbi baki ne bagenda mu amerika okuyisa ebivvulu mbu okulaga japaani bweyagala ennyo abamerika kakati ebivvulu ebyo nga babiyitabi kabuki ne bagenda kwegamba bazinireeyo beekyangireeyo batere beerabize bali bye bababba abamerika awo bwe bajja ekigambo mu political science waabwe kye bayita kabuki politics mu luzungu bagiyita grandstanding politics nti gwe abantu bwoba omaze okubakolokota you were raider marauder you do kabuki politics genda yo obasasamaze okola otya kwegamba tebabeerabize biri gali agasajja ga japaani kyegaaliko gaali gamaze okureidinga abantu gababyebye gabasese gakozeekoze ebintuntu kati ne gagenda ne gakwata obubinjabinja bw'abantu abazinyi abazanyi bakatemba bagende mu amerika basasamaze so kati ekyo ekigambo kyafuuka kya luzungu bakiyita kabuki politics ne mupolitical science kyekiri oba grandstanding oba abangereza kye bayita politics of posturing kwegamba n'ogenda n'okolaakola ebintu ngono byabala banange mulaba abakyoli bwe tubaagala ennyo wano juzi palamenti yatuuza olukiiko olunene ennyo emunyonyo tuyiteko emunyonyo wali tulabe bannansi abagaggawala ennyo olw'olukiiko olwo omukulu ono ayogedde ku lwakyogamu nti ku nkomerero ya byonna odita jen agenda okumaliriza ng'agamba bano kyebaakola era byebijja ovaamu gundi yafuna sente teyagenda gundi yafuna sente yamalayo ennaku ssatu kuba baŋŋambye nti baasi ezitwala ate zizza abamu anti ntuuse kati ate nkoze eki nkomyewo omukolo gwo ngutuuseeko n'olwekyo that kabuki politics is what is happening in eggulu naye ekikulu kiri nti kabuki genda okinoonye grandstanding politics just genda kunzenkomye wano maze okubagiza ate sebo tebabawadde na nyingi 1.6 million shillings nyingi nyo nyingi ng'owulira naye omuntu agamba nti genda eggulu wesuze weriisa ekyeggulo kakati tulabye nnyo nti mu kiseera kino bannange kintu ekyagudde ekitezi nyingi naye ate ntono ogenda eggulu nga weevuze neweetwala n'osula kakati kankubuulire ekintu ekyagwa ekitezi kyanneewuunyisa nti ne mugwanga tetwagamba nako wadde nti nno tuseeko ku mirongo ku fulaaga mu palamenti kyayogererwa mu matter of national importance wadde okuteekawo akakiiko kakati ekampala eri mu crisis olugira ne bagamba ebisaaniiko tubitwaleko emukono tubitwaleko entebe tubitwaleko egundi oba ebyebagenda oteesaako singa olaba bizinesi gye twayimiriza mu house
nga kwekuli n'ekiteeso ekiri kontinuo kino ekiteeso bannansi we bakiteekawo kirina ababaka ba paalamenti kasita basayininga ne bawera tewali bizinensi ndala egenda maaso okugyako okusooka kyokukimaliriza kati bali kabuki gavaidas nga bwegambye gali aga japani bano siba ndoza bano tebakola nga bali aba japani naye enkola y'ebyobufuzi bye bakola kabuki politics oyo owokusiriwaza obusiriwaza abantu bwebananga tuze eggulu bannange abeggulu tubagala nnyo njagala mbabuulire ono kabuki agenda kwetoloola bannange si weggulu yokka ne Masaka agenda kutuuka bagenda mu north mu eastern mu western ne central gye bayita central nze gye mpita buganda bagende Masaka omukyala Rosa Parks bwe yayingira mu bus n'agaana okuyimirira ng'omuzungu azze n'ateekawo boycott ne yeediima era baamusekerera ne bagamba awo akozeeki akozeewo ki bw'olaba ebintu ba Mahatma Gandhi bye baakola ebya boycott oluusi speaking louder n'okusinga bwe twali genze wali By the way, that is why we are having this debate. Nze, sija genda mukabuchi. Abagenda okola grandstanding politics bagende bamukole. Nabo bamanyi. Nti bali mukuyisa bivulu. Nze nagamba era mpulidde mwanyina zaawo abyogerako. Kyenvudde simuddamu. Chachiru yagamba. Bobanga olina gy'olaga. Ng'olugenda ate lukulu. Si buli mbwa ekuboggoleranga nti oyimiriranga n'ogikasukira amayinja bikozi bw'olikola ekyo togenda kutuuka gy'okola ki gy'olaga nze waliwo ebintu ebimu abantu bye banjogeraku bikozi bw'oyingira mu politics one thing you must do naddala owa opposition you must develop a hard skin against propagandist okay. So sirowooza n'akatono nti boycott ebadde useless It has made a very big statement. Tubagamba, tukoye kabuchi. Bwe tubanga twagala okwogera ku bintu bya Northern Uganda. Parliament yetule. Report zonna zonna zibadde ziri pending ezikwata ku Northern Uganda tuzijeyo. Tuzisomeyo. Ekirala, bwe tubanga twetaaga regional parliaments. Kati tutuse twe. Buli kintu decentralization tugenze tumunonayo mpola luli edda ng'osanga omuntu ava ku bubaka bwa paalamenti Mau n'agenda abeere chairmani wa district kati omuntu ava ku bachairmani wa district afuka omubaka wa paalamenti kubanga decentralization tumuse ba MP bakiridde eggulu kukola mirimu gya bakansala naye nakiro kikirize nkyogere abantu baffe in fact tulyose ne tutagenda balweyidinza olwaleero ofiisi za NUP n'ebyalo ne bakwata abantu baffe ab' NUP ne babatwala mu makooti eggulu ne babalimandinga ne babagamba nti mwazzedde emisango naye ng'ekigenda bagamba nti abantu b' NUP bonna tubasibe bajja kwekalakasa enkya nga nze ŋŋenda mwoyo kabuki bamarawudazi bagende be bamanyi lwaki baagala osasamaza eggwanga ekigambo nakyogedde dda era kyemmaliriza nakyo twezuule buli omu bw'anaamala okwezuula ajja kumanya ddi lwakola ekintu lwaki akikola n'abatagenzi bazanya byabufuzi n'ekyo kyebuleka nti ffe abagoberezi sigenda kwogerajagala kwebaza wali badde omubuuzamulekakubire mumuleke ebyamawanda bituusewa omukulembeze yaboggodde omamaliriza bwe nayogedde ku sente z'embaale ezitazzibwa baagaye nti buli mbwa eyitawo togiboggolera sibulikabwakakuboggolerakoyiyanokakuwa amayinja
Sente tezadda. Toli tukaji ogenda. Ate. Sibuli kabwa akakubogolera. Utemisa mte kuta nyese. Ate munanga. Dayo so me judgment oulirenze banvunana kuzayo to send money through a check. Ali mulwade what could I do? Tovola basewo za. Otofa urebene ambozi tofa kamarize. Ate. Sibuli kabwa akabogola njo okakuba mayinjo lituka dijola. Ata wali omugenge. Tufunyiza urugalo. Tufunyiza ongalo. Omukuru yabogodde. Wali omugenge tufunyiza. Tubulira wapira wagamba ki? Bulirola banga omuntu atandise okayana omanye gumba limusimbi. Naye nze Imam Kasoza atuwadde ekintu wano ekyokuyigirako eri abo ba spectators abatunuulira ebyobufuzi ababizannya n'ababiramula n'abali mu basi edduka bonga tebawaana driver ono nga yayina okubalwanako nga ngabo actually ngezaako bali bali bagenda okunkuba nali mu basi kati driver awa bribe wa traffic nga abadde atuvuga bini complaining abadde apaka information yakalungi nnyo Imamu Kasoza Lele mwende kwa government ya kubirine Imamu Kasoza Lele wasembezayo Wayagademuwa mkisagwe kwa kusemba yongo linofu na yongo lala Jaji ungulure Imamu Kasoza Wabula mwende Enda kuzina ukubiriza vya dala Agenda kuchayibwa Aswala ko Agenda kuchayibwa fe Abali mu government Wala kozo ambale Tugenda kuchawo Kubanga ogambye ogenda tuzanya bya bufuzi na iki mayinti na opposition nabo bagenda kuchawo atimba fako aha kakati iyo nabera yero msana gwa badda kugamba nti bali abali mu bus banyigira nyato ono aliye mabega akubide police atasobola mbwabo fetugenda kuchawo nenda satulukuka kakati ndo zengina esatulukide dala nga boba gambye ntindo zakati egenda kuvaamu ebibiina bisatu bwebeerye nasobola okusigalawo anti ejja kusigala te ejja kusigala naye ekibuuzo ekinene abantu kyemutatera kwebuuza ddala ddala mu Uganda mulimu political parties manyi abazirimu mujaga nti ye yadde zeewandisiza nyingi naye teziwera satu nya ttaano sisuwera nti ttaano ziwera political party eba ne ideology oba simanyi oba ndowooza aba ideology ngiti ndowooza kwebazimbira bye batambuza obuzibu bwetulina wano abantu abasinga kyebayita ideology ate slogan zebayita ideology era bwobuuza obulungi wa DP nti tubuulire ideology amwajaga truth and justice eyo si ideology eyo ogwo mubala bwobuuza abe NRM bajja kugamba patriotism oba ni bwe batyo n'ogwo nago eyo nayo patriotism is not an ideology bwonabuuza aba UPC enkadde bajaga everywhere n'abalala ti ekivaamu obuzibu ekyokubiri parties nyingi raze ziri mu Uganda n'enkadde ngaozitaddeko eza zetwasangawo ezo zenkugamba tebaazi omulamwa gwazo tegwalikira kubanga zaali reactionary kebenaremu it is a reaction embeera ekozebweki tugenze mu nsiko oyalukula embeera ebaddewo bwogenda mu FDC the same bwononya DP yenyini DP nayo kye same Uganda People's Congress nayo kyekimu reactionary nti embeera ebaddewo yebaleetera ekitegeeza nti abantu tebasooka kutuula wansi ne balowooza ne bagamba nti tutambuze so olwaibwa omubuuza nti mu Uganda mulimu political parties nzekuga nti nedda mulimu ennaku zino akiteeka twayanguizibwa babiyita bisinde pieroyu byebyanukula embeera eyo ebaddewo kati mu bisinde bwe biba bize
ngate ne bijira mu nsizi ne zaffe zemuita ezichakula bazi chakula edo za simanyi banacho kwa chikuli kikabro njo kanti chakula nacho chinene ulide ezitandika zisa fisika zino zitandika butandisi ezikula zino buzibwo kati zesa anganti inti embera efanana bwetyo tetira kuwa bantu buvunanyizibwa bumala kati buli omu anonya before politics wa wanasinga wa before era chovola ba bagand ekozi gotoli mbya bufuzi inze sisu ya ndwali omuntu atali mbya bufuzi buli omu abamu na ye abantu bye basinga okite bya bufuzi bye bino ebyo kuvuganya active participation eyo kuvuganya ne active participation eyokwogerako ne bawa ebirowoozo ebyamaanyi ebyabadde bizimba abantu bakola ki ate kati nga bwe ngambye bwera mu nsi zino edda abantu abaakolanga ebyo babeeranga bemuyita abayivu naye kakati yunivasite zonna zaafa mu birowoozo era obuuza need a student oli oyo need a student oli owabali mbweta yali need a student era mubuuza nga tusa okyali ekyali nide ewulidde kubeeyo yetubye gyakoze yali sooka niyo era n'awangula wa gidi president ng'ali nide abeetaavu era ne bamuwa kyolabira ddala omuntu waba mwetaavu tebamuwa bukulembeze apaana tebamanya bamubuzibu nakuba nti yabalimba kuba byeyatuuka n'akola tebyalaga nti yali nide yali abalimba nolwekyo bwe buzibu obunene kakati kiki ekitutuusa ku mbeera mwetuli bano bonna bano baali beetabyeko mubyobufuzi ebyokuvuganya naye nange nzemusaidi wabyafuzi nesimbi akuvuganya ababyobufuzi ebyokuvuganya bemuyita abakulembeze aba Afirika n'ensi ezo ezikyali ento balina obubonero busatu characteristics akasooka balimba nnyo abantu bebakulembera balimba okukamala naye ate munnange bebalimba nabo ne bakkiriza obulimba obwo lwakuba abasinga bebalimba nabo bammere ya leero betuyita survivors ekyokubiri batya nnyo abantu bebakulembera bwoba oyagala okutyoko okutegeera ate wano mu uganda kati kwayitirira kumpi ne chairman wa LC1 ng'avuga kagaali ennaku zino ayagala afune ate akagaali akaliko obutaala akamugulira ekkubo ekikolo ekyo kutya kyekiba batya abantu pulezidenti bw'aba yeetegeka okuva entebe ne basiba emiroko zonna kasajja etaayo nataanga ogitegeka ne batandika okusiba ki era wasiba abantu naye ku luguudo lwe tusasulidde ssente twanguwe wasasulidde ssente zo ne bazikujjako nga bamanyi nti oyanguwe ne bakusiba eddakigaaga essente zo baba batuteeza bwereere lwakutya abantu bebakulembera ensonga eyokusatu ngambye balimba batya ekyokusatu babba abantu beyichiti so mukutandikawo ekibiina kino imamu kubanjagala kuba olabira danga bulimba abatanyo bulimba anti FDC kyeyalikoze FDC Katonga ne FDC na jana nkumbi baligenze babadde kati basibye migugu kugenda kwetondera mugisha muntu kati bamwetondere bagenda nti twakusobya nnyo twala babiri tukomyewo bonna nebagenda bantu bali bagenda bagezemu anti oba okubagaira yakomewo mu FDC twakola ki kubanga bye bamwogerera byebizuuse era yalinga mulaguzi yagamba nkutadde imam kyalisomushana
Buhuli daba People's Front for Freedom. PPF. PFF. PFF. Chechi kujide. Echigambo cho ino kunonyamu. Is the word front. Kuzo huyo ni mkumi sebe na achikoze sa. The foreigners. Front for National Salvation. Ekigambo kye batalese is united. Because the doctrine yand about the united front. But a front, then baleta mune ekigambo people's. Those two words. So they are codes. Echimi na chibale se code. They are codes. Okugamba People's Front for Freedom. Freedom obereke. Wali mkugambi, mkulu Museveni yakoze sa. United. Front for National Salvation. Front. Yes, katukwate chigambo front. Chijem. Then, katawane baleta wo People's. Kati wogobera mu Israeli no mu Palestine walio the Palestinian Liberation Organization. Most liberation organizations ezali weyo mu Asia yo zali mu peoples either popular or peoples. Katinga ya China, the army of China is the People's Liberation Army. Sama nyaba tuliwamo. Chingeza ukulaga the import of peoples. So kata yugambo bibiri yabiyo. Peoples ne front are codes. Question yari bazuwani. Codes no? Yes. Walugwa bazuwa. You see, you can use code as a platform legally. Umulambwe. Unoguvuga na ugusula kukubo. Legally. No, ugusula kukubo. Ama uli negawandika na yengu gumulambo guliko kodi. Okay, chizo so, utante. Nga uvuzi omulambo. Hey. No wefura kusudde kukubo. Yes. Na yengu bada atandu kuguandika ko. Chumulambo guno guagude kukubo. Yes. Olina atende. Nga guandika kubija kufa kukubo. Olina atendeera. Chitegeza. Na akura shayi no kura. Awa bato mfunye bulungi. Walo msajia ya soma ange ibirango kuyubis. Ku Radio Uganda. Nenga gumanyi bwa mubirango ebyo bulawira mu kirango gw'ekiti. Because that, but intelligence there na capacity genda ku checkinga buli kirango. Yebero it's very innocent era na ego gobera kubirango bawuri kabanda aranga ente yagude mu kinya. Katugwe notegera icyo kitegeza genda emundu gize muzi kwese obazutuse wamugene muzijeyo. Mu birango Naye nga kyaze mbirango naye nga kalakabanda aranga ntente yabuze musasira naye kakabanda tatabera nga kona nte kakati gwe rumshana ubobera ku radio buri lunaku bowuya ntikabanda aranga nte yabuze nomanya atomanya ne mukinya mweri kubanza kugamba yabulide makindi kati gwe nomanya kati sebisere yoge na kucime mundu because bituse so no nyecho. Echo kubiri kiza besije yayagara awambe FDC naye atenga tayagara kujiwamba kugenda mukarulu. You see, that's very important because initially bakora FDC bagende mukarulu balemese NRA okubera ni 2/3 mu parliament, right? Kagati kiza besije eriyo buragamba tebicyakora. We should go for an uprising. But at the same time, I tell Ayagala Wambe FDC. Ajiweru kwa abu. Kati, I think anakuwa Ayagala kujua, Ayagala kwesi imboku kwa president. Ayagala kwa lati. Mbrodu wali. Na wili anga achogera butambara. I was there. Kumukuru kwa muanga chivumbi. Ayuzo kwa hili ategeza umrodu. It's a code. Buganto umrodu wali mwabalu wala ngenda kwesi imba wako wa president sija. It was also a code. Wachitegera. Kakati tayagala ku vera president ate awamba
ekibiina naye kyagaana then bwe kigaana nayagala aki destroying you see population ekiveeko twala abadde akipaintinga bubinyonyonyonyonyo naye ate tayagala kwesimbawo naye omulodi gwoliko balonda bulonde bali bebamwerondera abfdc bebamwerondera kulondani omulodi gwoga nti tayagala kwesimbawo nokugamba kwesimba kubwa president isibu okulembera ekibiina to do what you want to be a president of the party to do what really to understand that for chairman ero c5 kakati abakulembera olwakaseera kano bombara okwita mayigo bali FDC bali bagala bawambe FDC naye nga tebagala bajiwamba ajiweru kwa ate nga tayagala kwesimba kubwa president okay basi jenga takiririza mukalulu barata yagala awambe ekibiina ekyo nekigaana kati nasala machi destroying ekyo nakyo nekikola ki nekigaana kati kyagenda okukola kwe kuregisteringa kibiina but at the same time ayita yagala kwesimba nga nga nga, nga sina vayo uo ongame nti bino bitegeza code code zino zira itavudde yoda itavudde yoda nti njagala omulabi omulabi wange omugondeze gondeze kwa ya gambia bogamba people's front for freedom front code people's code edawa tubaranga to bali mu koti tubabalese kuva ko mukote ruzirana abate yako misango ya treason katugenda ubuzi Museveni yabakwatidde ki yalabye eki now so kati bali basaddeyo erinnya mu electoral commission kuwandiisa kibiina they have just booked the name bino bimugamba nti bawandiisa ekibiina olimba that's incorrect kyebakoze babukinze erinnya kyebagamba tewabaawo akozesa erinnya lino but gwokukola ekyo okuregisteringa kibiina electoral commission yeyina okukkiriza so gyogamba nti ekubba obululu newa mukulu Museveni kati egenda kukkiriza etya leero mu myezi mukaaga mu myezi ena okukola emmoloka enajyawo Museveni you get because yegenda okuverifyinga signatures oba oziina yegenda okuverifyinga oba you are in all regions of Uganda yegenda okuverifyinga owenemu byabakyala ebyabayusi etekanga berigamba you can read that law then finally the tebagala bagala bakolagane n'abalala but at the same time tebagala kwegata ku balala you get they are saying FDC nazo bado lya wafurugutu abade huko main news zamwe za NBS main news ngagamba bo naja na nkumbi bamuli atibagala kukolagana na other political formations bo babalisi jabagala okukolagana na other political formations atete bagala kujoininga political formations ono chabade akugamba you have ANT kwashite mugena mu ANT ni mwesimba yo if you are looking for the frag so they don't want to do that amaling sa musekende mu kudayo wa imam kasozo bagenti bulimba yeah but maya gara collecting my elder imam kasozo nze kwesimba kubwa guild president as any student bale bajja bajewo allowances za bani za students ogwo please romisha dogeze mulamo ogugo guveke bibya ebyanide bibyo byawedde kasa we simba no tebafaka gen president don't atyagala nkulumbe nage let to fight no but watch this fight gambye ni mlimba tagambye gwe abadde akulega mulekeleka mujja kumbuza mudde ku mulamu omulala tuchale tuotegera you are not that sharp to mean stable watukolera kubulaa tewewa mulamu agugwa kyekyo nidde akikonyeko mukonyingalaga engeri gyewafuuka omukulembeze era tusigwe gwayise omulimba abadde annyonyola abalala sagala omukwate omukulu onale bukabanda bwowuliriza people's front for freedom nti ye gaali FDC Katonga Road gyereeta kikuwadde ki kuba oli omumye freedom oli omumye freedom mwana wandisa front ojja nogwamu
because now ukati abada ja kutwali wanala kuma ndali nda bwana wandisa front ku Twitter ye oja kumulanga launchings Piero yuto tide PFF ja PPF omay PFF e waliwo PPF in what nabaji sima ne chupange yo cha abawa wa deyo eyo mufeyo choba chita PFF okay na ye njagala kutana na ye bamugamba nti perawo na ye kubashi toyagala abadizi si za badiza because ova uno obera obo otupromoti nze omuntu ne bwakuyita kachoji nga yegwe kasozi gutonyiganga kasta yingira guru singa agenze guru mu parliamentary session bora kachoja azikam je gutonyiganga kasta wanga oli agezezako oba bubi oba burungi kasta wanga nga walaga era abantu ne batuyita pirao ai nsanyuka kiba kiraga nti no oli wagoberera e agoberera naye nga ekimukuleetesa okuvuma aba kutidde bwaba takutidde akuyitanga bwasanga naye njagala kuyozayoza retired colonel Dr. Chiza Besigye omanyi Dr. Chiza Besigye aludde mbizibu bingi nnyo naye ndowooza ku luno awangudde wami rumshana onale rumshana ye agami nti ebigambo bya jemu biri bibiri peoples ne front the code bibiri bera bide united kati atize si chenzi jemu mu byonna bye bawandisi kati nze we mu PFF atenzi jemu ekisembi eyo front freedom kati si jemu front peoples nzijemu freedom omanyi gobeere ne bali bali ne tomanyi fetubereyo na babaka ba parliament na dala bamwijuche ba ono weka bale municipality yani Kamala Nicholas na boss na manya besi je badai ne bizibu okuva mu NRA musiko jukira ne mu NRA yabeyunga ko bweyunzi siyo mukwabo abajitandika yali Nairobi kati buliro yavanga yo kubaka ekintu kya yogera bali aba musoka yo nga bamugamba mwakajja shut up kati nga kimuluma navayo mu ngera kimulumira ddala nga buli lwagenda okubaako kya yogera nga bano batumwine bamugamba kati guyogera ki bano ababiri musanvu ana muomu bibaino kusoko okwogera gwe nga tulina bana kuva mu kigambo kyo nakubanga gwe waveri Nairobi n'odduka nojja n'otusanga busanzi mu nsiko yaffe n'olwekyo gwe abantu bwe baboogeranga lindako gwe lindangako kati navaayo reform now reform agenda biri twabyogerako luli era ne FDC bwogenda mbiwandiiko si yagitandika talimu era baba kunyumiza bano ba muzuche kibaluma nnyo nawo babaka bensomye bamanya n'abalala gurupu emu ya pafo n'abalala batuula abamu ne batuula seeta I think ku riders abalala ne batuula nabosa sebugwawo bani David Prukor na Mugisha Muntu ne timu eno kati bo be bagenda timu emu zeegatta ne zigenda ne South Africa okwegayirira Dr. Chiza Besigye ajje akulemberemu olutabaalo you remember kati buli kiseera kyonna babadde bajjukiza bano abantu ababadde bamubeerako bamwisukye baani but where were you when we were going to South Africa to convince Besigye to come and contest you see when we are talking you some of you must keep quiet kati ne Besigye kimuteeka mu mbeera nti naye ba he was recruited ekintu si kike FDC naye CEA bawandika muwandi bamuyita buyisi nosanga kiwedde twafumbye daka togo kafe naye jangu katujulire waliwo abakafumbye n'abanonyeza muogo n'ebijanjalo n'enku
kakati besi jaba afunye freedom joto labanga kukubanga ni mwe FD Simon era abadde munga bamulangira basisiri yogwalo badde totero bawu lolunga begwe I started FDC where was he no governor kakati ni babam nange bankubiddemu chovola bayaba detafuniranga yo mirembe nge kintu kyo nabo kigwaduka nakola we kintu ekirala bibani ni FOC yile kwa hiyo ndi fraud ngalwana gana nyama lewe FDC besi jimu nyini kubanga wade ba mulangira FOC manya what nga alete bintu mtu with mkako nga alete bintu mtu people's government bano mubaba deba minister na balala ngolabe kintu kyonna kyakola kyakusana kila ki FDC erebyo na twabiyogerako last Tuesday nebyo okufuluma mugisha muntu ngaba muyita mall tebyatandikibwa nandala mafari so wanorabira danti yebwongo obuli ababega wachiro chonna era kino kiche afunye mirembe freedom bano bayine ekigambo kye batera okwogera nti twatere mbundu tukatere mbundu Tuatungo mugambiro na imwe mukichusa twatere muntu afuna bogerero se wabeni ari musima mugereje tukatere muntu ajiro bugambiro umuturu wa ngo yogereraho eh ngo luli kataga nti twakube muntu ne tulwanda ne tufuna obogerero hindi lulinga tetuina tuogerera nekati nafe tutula ku meza ne kakati besije akubye muntu ye eguse afunye obuki agenda kufuna obogerero agenda kufuna obogerero era bino byonna byotunulira onayo mushana kunyonyode tatunulira kubanga ayagala kubera president nti oba yesimbe okuba president yaje avuganye ayagala kubera na kintu kibalekera omulangira kubanga kandi bano bonna bonna bola biba bageza okuwandisa bandi benda ingridi arwana kujja umwe mwena era nakuti badeko freedom for all not freedom for all freedom jayogerako yakwejja mu FDC yabali ebibina bya bibisanikide ebirimu sisa banogera ku ndoza gwe ebanga lina bwabadde ali ku morning breeze totera jiraba jiraba dilo yasembayo okwogera ku Museveni n'okujja ku gavumenti programu zonna nga babadde azikole zibadde kunajja na nkumbi era mwami Lukwago nene mu delegates conference yo amra binga yogera ku president Museveni ntiki nayo gera ne ku mudumizi wa majera gwe tuliko ntiki nti baje kino kibaleta cha kigendo kusiga okurura enchuka chuka bana Uganda je babade tebara banga ko bagenda kugira esanyu li basinzo okufuna Elias Lukwago yo gendo luwala buna rumalayo yo gende kigamba chimo choka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mugambo lyacho ogere kabuli ya FDC munakwe ye kitalo tulire na kutugenze kuziko mwana waffe tugenda kuziko muntu waffe ile wanarahi wala funu ne lwala buna rubana kanda yola me kigenderwa kya Lukwago musanyu funyo okusanya we FDC yabadde munaku bada ganti tulire naku ole mama waffe namaziga gamukurukuta munda ku mutima awulire naku mama wabo kumuzika lete bena chakora kaba muzike batotewe chipya echina soro kupatu sa omanya maje mu lukufu chichi okusega maje mu lukufu kwefula sega nenga toseka uli adaka abanga takaba ate yirukwa maziga gagonya bakokonya kinyini ate oyirukwa go wenyini kambe wonere bunabuzi ole bunabuzi people's front for freedom chikuwa dechifara nchera cha kuyigache FDC chered mbalam siza ko basaba ne banyawo abatu wa dovu doktulaba chakala kwaniriza ku mkadde wange mu kadde wange imam kasozi mbadde na ludomu labako ne bazakatonda mu kumide ekintu kino njagala kuchogera ko mu ngeri bbiri
esoka nti singe bintu bibadde bigenda bulungi eyokubiri nti naye ate mu mbeera eya Uganda singe bintu bibadde bigenda bulungi mu ggwanga twaligambye nti tulabye nnyo abantu baffe kati abantu abakulu muno bwebagamba nti nno kati baabo abasajja bakulu n'abakazi bakulu myaka ataano batuzaala ku mirembe gya Amini ne tujja ne tufuukira abaana ku mirembe gy'Obote the second myaka ana egy'obulamu bwaffe ne tugimalira mu gavumenti ya Mwami Museveni ekyusa langi just is one animal that changes color like a chameleon ky'ovolaba nti twayingiramu enkola gye bayita Musevenism. Musevenism is a nkola ebyobufuzi byonna biri dependinga ku conspiracy theories. Bw'oyita ku muntu n'omubuuza ng'agamba ha olaba mbuuza nno kyategeeza ki ekino. Bw'omuyitako n'otambuuza nti era olabye kati era bw'atambuuziza era ategeeza ki ekino. Era ne kireeta wano programu zinga zino nga gwe mulimu omukulu gwe tukola. Ne ba propagandist nabo ne bazeeyuna okuvugirako obwongo bw'abantu. Beyond that, abantu okukola e political party tekyalibadde kibi, kyalibadde kirungi. Mu nsi zonna zibeeramu ebibiina by'obufuzi bingi, naye era wabaawo bibiri ebimaajinga ne byevuganyanga. Leero bw'owulira Trump nga beevuganya ne Harris Kamala, osobola okulowooza nti mu America eriyo ebibiina bibiri, Republican Party ne Democratic Party. Si kituufu, eriyo ne ba presidential candidate abalala abesimene ku independent. Eriyo mu nsi zonna in every democracy ebaako kye bayita the third parties, baziyita third parties. Third parties kitegeeza nti wabeerawo ebibiina bibiri ebirina endowooza etwala abantu abasinga obungi era ebitunkana ebitunkanira obuyinza. Naye ne wabaawo n'ebibiina bye bayita third parties, omulimu gwabyo bwe tuba tusoma democracy. Nze nno njagala ogende nkozi okole associate degree ya democracy and development studies, kolera ddala bachelors kubanga munange guno gwe mulimu gwo. Bagamba third parties omulimu gwazo ki? Kwe kujjayo ebiri ebintu ebikulu bana ababiri bakirimanya abavunkanira obuyinza oluusi bye baba tebalowoozezaako naye bali ne babijjayo mu ngeri enjawulo. Era n'oluusi abo abakola third parties baba bamanyidde ddala nti tetuzze kuvuganya twala buyinza naye tulina ensonga gye twagala ewulire. Abafuga America abasinga obungi weewaawo bakola manifesto ne boogera ku environment naye abamerika bamanyi nti aba Green Party bo webakola manifesto yaabwe yonna ebeera kumpi yonna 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 ebeera yogera ku bya butonde bwaki bwansi. Kati ngeze ensi eziwa ekitiibwa ebirowoozo bya buli muntu bagenda ne basoma ne bagamba abasajja bano bo abasalawo nti bo olaba boogedde boogera ku environment bagamba ki era ebintu byabwe bingi nnyo bivaayo oluvannyuma ne bikola. Bugendeyo mu America oluusi bayisaayo senato omu, oluusi batwalayo state, oluusi bayisaamu abali ku level nga eyaba councillors, oluusi baba ne local government sinamba nga bazirimu nga be bazifuga ne bakolera eyo era nabo ne babawa ekitiibwa. Waliwo ba libertarians, waliwo the constitutional party, waliyo nacholo party mingi. Wano mu Uganda tulina 38 political parties ezirwe registered we nakoma okumanya nga bano tebana booking amanya ndoza katugenze mu 40 enako ezo basomayo olukoloddoliro yabalala ne wabaawo n'abaali zavinga erinnya nga n'omukubo atudde waneno. Waliwo n'omuntu omu yadduka n'ali zavinga erinnya lya people power ng'omulamwa kubanga omanyi tukolera mu nsi yabawakayima. So singa tuli mu nsi ya demokrasia twalibadde tubuuza nti political party eno kyenjawulo ki kyereeta ku mmeeza, what new ideology jeze nayo jereese kiki ekipya kyereeta freedom for all. Naye omanyi omugezi Katolubwama mu luzungu lwe yagamba nti the democratic party
Sudu sound as it is in name sounds. As it's in name sound. Nti, you know, where it a Democratic Party, na ye biokola. Bifana nerinya lyo. Yes. Na ye, singa tugendera kumanya, nti, ebibina bisaundi inge, as it's in name. Tualibade tugama, banu muli nyali ya wechino, message champion aje baleta. Ate njagala nyo, banange bana Uganda bewaza. Mwani Museveni aja kuva wano. Katutuina wabano wa generation Z. Bananyini saba cha agenda maso. Mwani Museveni aja kuva wano. Tulina okuyiga ekigambo ky'okukkiriza abantu babere n'eddembe lyabwe. Tojja kyeyigiriza ng'omaze kutwala buyinza. Nti nno kaakati, bw'oba tonnatwala buyinza, oli bw'aba ayagala okukola ekibiina kye, tomuwa mukisa kumuwuliriza, naye ng'ogamba nti awe nditwala obuyinza ng'olw'ekisa ekyo nkikola ki? Nkifuna. Nkifuna nedda. Demokulasi mulungi, naye buli muntu amwagala akonkonye waaki? Wa munne. Kale, kubira. So, kubira. Naye mu ngeri ey'okubiri. Eyo y'engeri ekyo kye kiri mu nsi eri nnomo, kye nsoso okwogera, kye nsi eri nnomo. Naye mu wano mu Uganda ki ekiriwo? Ekiri mu Uganda nti waliwo omusajja yajja n'asooka monopolizinga institution za gavumenti zonna. N'akomawo, n'amadiini n'agayingira. Olwaleero amadiini nago galaba. Waliyo Kampala mukadde, ne wabeerayo ne Kibuli. Waliye ne waffe Mbakatuli Kinadduli gwe baatumanga okugenda ne bayamba ne Faza Kibuuka n'agula ettaka era n'agenda wali Namugongo atugegenyeze ddala. Manyi bw'ogende Namugongo Mukatuli ky'oba ogenze mugegenyeza ddala. N'agenda awo era nga Nadduli yabeera omukulu nga basponsalinga n'enjawukana mu Bukatuli. Kakati ne mbibina by'obufuzi birimu. What do you do omuntu bw'akubbako emmotoka yo ng'ate mu bikondo yagibye n'agitema ne sipeya? Otulawo kukubo n'otandika okukaaba amaziga, owe nfudde nnyabo, banzibe emmotoka, yeso okaabira emmotoka naye okwatakwata ssente n'ogula ki? N'ogula endala. Ekitegeezo wagira ekyokusatula FDC. Nze olabawo okukwatagana kwammwe ne FDC. FDC okusinziira nze ku byendaba ne byempulidde banyiniyo balina ensonga entuufu ezigamba nti ekibiina kyabwe bamba nti embobo ziba zikuŋŋaanidde awo n'ozikubamu ejjinja genda okaaba awa omanya gy'okubye kati omuwulira akaaba omanya nedda nedda gwegwelikutte kuwulira oŋŋaŋŋalaŋŋaŋŋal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 a
kukanya kale tugenda ku ntula za parliament ziri mu bitundu ebyenja ulo batandikide guru bajja kufaye bade masaka bajja genda kembale nembara nezire se works ku mugwa ku atabagamba ti chanja uruchi ekitwaza entula zino mu bitundu ebyenja ulo ekivina kuno kusasanya ensimbi nabaka bapano jabone baukana fetu genda tutulira zolinga soka na mugwa atandika nawe tunagenda guru nawe togenda ndi wonze ka wagambo genda sente za afrume bazaba wadde tunagenda bali bagambe tebagenda kusinda kuli ejinja likutenze lead of opposition agambye fete tugenda gwe tunagenda nawe togenda lead of opposition yagamye atya yagamye atya tebagenda ndiba ni Katemba ali mu Uganda wano oluwofu walwaje neunya Katemba jude wano mu Uganda onale mamu kasozi yagambye ebintu bisatu okulimba nti naye nebe balimba ekimusinga omulumye omukwasa ennaku nabo bakkiriza si batiitizi yagambye nti ekisinga okunnuma nti ate nebe balimba nabo bakkiriza ne babalimba andi kuba ba survivor kati bw'otunuulira abantu oli yaliko mubaka wa paalamenti onalewo mushana onalewo Namboze mubaka wa paalamenti ng'oli munnamawulire ogoberera buli kimu ne Imam Kasozi bw'oba onaacommunicatinga position yo eri paalamenti otuuza lukiiko lwa bannamawulire oba okiteeka mu buwandiike
yawandisa motion ye njisomye giteke wali ku screen okusoda bwe batanya nyama yawandisa motion nanti siva kubyo kuogera enagamba yawandikide speaker na mwana esonga se parliament ne bakireta ne eh nagamba lwachi tagenda yawandisa yawandisa go to five oli munna mauli era njagala oje wali otulage kiwandiko kiwandikide clerk ko senyinyi nga awandikira clerk lwachi ndeta kino ababaka ba parliament fenna batuwadde dala wensi zaffe sitting housing fuel fenna tewali kusosolamu ezigende guru fenna ne bwabeera ono gokereye bukereye tukereye bukereye era onomala barometa ogenda bwenti siyinza kuwona nansimbi wa musolo mpulira abagamba nti bajja zijjako zijjako bujja zizeeyo kweziri baziridde dda miliyoni meka kasente ndeka sijja kwogera kubanga sente za paalamenti ono hona lemu namboza aliwona baba wa miliyoni makumi aga bani abopozition bayenga omuntu mweji limiti jarakutese kumi nebiriwo mwendiko byenzijja tugenda ku paalamenti egenze eggulu ndeeta omulamwa oleeta ensonga z'omulamwa weggulu ndeeta ensonga zange ku mulamwa gwo baba wa miliyoni aga abiri mwegiri miti ababaka abamu ne bazizaayo ye teyazizaayo ate saagala sogamba nti mulimbiri kubanga bamukunyiza mu kkooti wakati embaale tonyiga nkumanya oli mu dippi mungi tontwala eyo ndimukuliriza byonyonyola nyonyola ababaka ba paalamenti imamu kasozi yagaa nti waliwo abantu abalimba abantu naye n'abantu ekimusinza omuluma nabo ne bakkiriza balimbibwe kubanga gwe bodda wano ku press conference mu paalamenti twagala okuvumirira ne sikuvumirira entuula ezo ezigenda okutuula eggulu zigenda okwonoona ensimbi z'omuwomusolo obuwumbi bwe buti ng'ate gw'ogabanye ku buwumbi already teri mubaka wa paalamenti ne waba mu opposition atafunye sente ezo nenze kingamba speaker weyogera ku ntuula ezo nga azireeta leader of opposition yamwanikira nga amwanukula era nzikula nayita noluoli munnamawulire sagala atogere nawe wakibogwe tolina producer program wagikoze weka mugamba atekeko ebbaluwa gye yawandiika awo nti yiino ng'oggyeko amawulire ge mwasaka nti ebbaluwa yiino eri received by the clerk kubanga clerk fe ababaka ba paalamenti yatuwandiikira okututegeeza nti wagenda kubaayo olutuula lwa paalamenti era ye accounting officer wa paalamenti omuwandiikira n'omugamba nti nze sigendayo era tompa bali wali bannyonnyola bazifunye edda teekako amawulire obateekeko awo zagenzeyo ndabyo ono wenansana yani munisipalite wakayima musoka agambye nti zazze nono wenakaseke nanyumyanga naawe agambye zazze naye zinejjako zokka era ffe byalo mu paalamenti tubimanyi bwe zijja nga tozikozesezza zivaako butereevu dirwe zaali zivuddeko ngo mubaka tasesezza singa mu paalamenti baziva ku bank account nga towadde singa mu paalamenti basasula singa mu paalamenti basasula talking allowance singa zijjako ntitewayogedde bali mu kulimba abantu nti zijja kwejjako zitya dirwe baali baganye otusasula olwokubanga tetukiise mu paalamenti singa basasula talking allowance si sitting allowance kubanga zentebe tuzibugumye oga nti engeri gyotusiza ebirowoozo byo ebyabatumakutukusasula batukusasula singa sente ze bannayuganda zejjako ku akawunti yaffe baagala kubuza girole zaali zejjeeko ne ziddayo
bajita trip nti ogenze bweru nti accountability bwoba togikoze en accountability bajikolera ludda kubanga wali kugenda mu tent je wagenda okola ko proclamation nti parliament etuddawo ekyo kigwe yiba naffe abaffe njagala obabuuza parliament ya Uganda yatuula wano nejja ekkomo bajeti ekkomo egirimiti nejja ekkomo kubiko ku myaka egy'omuntu gye yeesimbirako ku bwa president nebeekubira enduulu mu kooti constitutional court omanyi wetuula nayeyatuula mbali mu Kampala wano bwe yali etuula omulamuzi yali agikula oba yali owunyiddolo yagitwala mbaali abaawo aba n'abaawo obujulizi nga noono mwali gye baamubuuliza oba miliyoni abiri yazizaayo nga tazizangayo lwaki teyagaana kgenda mbaali sesoni ya kooti nga tekuliko na alawensi yatuula luddawa mbaali kyokka ate nga bawaabye luddawa Kampala kyenye ekiri mukutambuza entuula zino nabwoga nti wali kooti omusa gwe yali asala gwali muninenga eggwenga linali gulindirira nabwoga nti okuteeka mu Kampala gwenza okuleetawo obunkeke n'abato balemesa okukola emirimu katugende embaale kyanjawulo kyenye ekyamaanyi leerosoma amawulire wano lulowerayo namugongo kikikutwala enamugongo n'ogasomerayo naffe twalina balometa jinja embeera yali ejinja waliyo embaga ya mwenemu kugamba waliwo ekisikirize era bwoba osoma amawulire wa oba waddembe gwe kennyini okusoma amawulire agafudde ewekiteezi agakolaki naye tokoma ku mawulire banno ge basase oba oli muggasoma wakati nogamba naye katweyongere tufuneyoko mwanyinaze namakumbi atwongere atunyonyola ebiriwo n'agenda wali live n'atandika n'okuintervyuwinga abantu mu mawulire ate nga mwagasa sedda lwaki baagala kulowoozesa abantu nti palamenti ekoze kive okutwala palamenti mu mambuka kive nze saagala kgenda ku bukyayi bwa national unity platform bwerina eri abakyoli tebakiyita kive sakitwali kive bawakanya okuyiwaayi w'ensimbi y'omuwoomusolo ng'empeereza ekyali ya munguba mu bitundu gye mugenda nga bagamba nti senga mu kitundu ekyo okugeza mu bukiikakkono bwa uganda wali ogenzeyo honorable Kabanda waliwo ku bulwadde bw'ekinyenya mutwe waliwo n'ebifo ebibaali baguddewoko bagamba ebyali biyambako okujjanjaba abantu abo n'okuzigira byaggalawo olw'empeereza ekyali eto nga basomye nti sente zino zandibadde zikozesebwa mu ebyo okusinga mu okugendayo ne muzikozesa egenda okutuula eggulu tekugenda kubeera kunyumyamu bunyumyamu okimanyi tegenda kubeera palamenti era bigenda ku ansad nebinayisibwa palamenti eggulu manyi nti biteekebwa mu nkola wadde okimanyi ekyobanetuddeyo okugjako ngaomuntu gwe walonda eitha mujega oba gwe mujega n'okkiriza akulimbe tuli mu katuubagiro semuju yabadde ayogera awo ensonga nenjiwuliriza n'agamba bano abasajja ayinza n'okwagala kakati okimanyi nti honorable Ssenyonyi bulijjo akayana nti tebamuyita mu commission obadde okimanyi muteesa ebintu nga tebamuyise kati bamuyise ku lwo egenda kutuula ggulu ku lwokutaano mwaiwemusana ku lwo parliamentary commission emuyise bamuyise bulijjo akayana nti tebamuyita bamuwandiikidde baluwa togirabye ku bibadde ku NBS ne gwe tv yo gyokolerekoagamba bamuguddeko baguddeko mugwe amateeka gaffe tegaliiko bayinza n'okuyita kanti ddijangu enkya parliamentary act teriiko nti oba bamuyise ku lwomukaaga nti ate ne ku sande mutuula kati bamuyise ku lwoku eggulu waliyo parliamentary commission kakati bagenda kuteesa ku bintu ebikwataga ku palamenti n'ebirala kakati biliyoni oba ku ki oba service award endala
kati kati mamuwa ni baziteka kwa akaunti yenga taliyo agantize sali yo bakina kutesa kubya parliament nazizayo aiwa ngono yazayo kanve wahi mamu kasozi kumira ngangu ebyofuzi binyuma binyumira ddala tubadde mukawefube wa kulwana na bya mwanyi rationalize nze nabagamba parliament nga nyino omukisa newe betula mu gulu ngenda